Oli kuyugana ni lifestyle, jeba leko joku wa saganya, nsubida mbili vulu njobla mboga mbachi. Mbala msiza wako mwinaje mbili. Ye, Twina Rose Constructions, kusonga tebio kuzimba. Kuzilo msambu, munana, munana, chenana munya. Nsavu mwe mchenda mutano. Kali, ye jako la kuyo kuzimba nukua plan za mayumba banonye yuko. Ate, chwe chile lao. Ikali, katutandikila wenyini. Kala waploti, waso Emmanuel Facebook page. Mujetu ugerileko. Omusajja amanyikiddwa nga Male Mabirizi, omukulu ono ayongedde okutabuka looyo oyo. Yabitandika nonga ebyokusaaga ng'agamba nti yajjayo ebintu abyasomerako juzi awo. N'alaga nti wabanga Bobi Wine yazaalibwa 1982 nga bw'agamba. Asobola atya okubanga yagenda ogattagatta emyaka gya Bobi, nkikyajjukira bulungi ne, yagenda ogattagatta nga tayinza kubanga atuula senior fa ku myaka 13. Aite anza kubanga atula senior 6 kumia mkaga. Okusinzira ku mpapula zasooka kezaraga. Nagamba nti Bobi Wine yatulimba yetaaga okwekebejja mu mpapula ze okusinzira ku Male Mabirizi. Twayira wange byolwali. Finally, omusajja Electoral Commission yamwadde mpapula za Bobi Wine. Eranga ebimu kubirimu biraga. Ekisoka kya byonna Male Mabirizi avudde n'obujulizi obulaga nti Bobi Wine yalimba emyaka. Mpapula ezira makere ziraga nti yazaalibwa 12 ogwokubiri. Lukumu luenda chinana. Era chitekeza ni Bobi Wine ni miaka ana. So si emiaka satu munana. Ngaba badakle iminga. Echo chimu. Male Mabirizi bwatyo atako miao. Naga manti. Agenda genda mpaka munira. Jaba wandi sident card. Passport center. Alabikenti yona obuli imba Bobi Wine. Yona babujayo. Imba prazunawa ziteke msano mtangavu. Basoloku banga babu wa records. Bavunane Bobi Wine. Oloku lima noku odisa na Uganda. Noku lima lime guanga. Male Mabirizi agamba tebena okukyusa omuzannyo guno. Bave mbintu by'obulimba. Mbu Museveni amaze banga abalimba emyaka bwe yazaalibwa birthday ye n'ebirala. Kyekimu kye bagendamu. N'agamba nti Citizen w'eggwanga yina wanadde omuntu agenda okodinga office enene ng'eyo. Alina okuba nga ayogera mazima. Era obwero n'abulaga ng'akawero ka 76 B n'ebigenderako. Mwabera nga singa omusango guno ogusinga Bobi Wine ogw'okubudisa abantu. Asolo kuwabiwa nabanga ali imprisoned for 5 years. Emyaka etano obo kuliwenga si. Obe chilala asolo kee wakumacha nabanga takkirizi wakumera government office yo na okumala emyaka musanvu. Okusinzira ku Male Mabirizi. Era nga agambye mumalirivu nnyo okugenda mu koti okulopa Bobi Wine ataganjule funa obakafu. Ataganjule omusango guno ogulaga nti Bobi Wine abaddenga alimba bana Uganda. Ensonga ni mutabula ki? Nsonga ya njawulo ya miaka ebiri okusinziira ku bibadde biriwo ebiri official biraga nti Bobi Wine wa 1982. Bino byajjayo biraga nti wa 1980 kati agamba nti tebasobola kukkiriza musajja oyo agenda kufuga ofiisi y'eggwanga ennene bweti kubeera ng'alimbalimba abantu oba okitegeera. Ekyolala ku bimu ku biwandiiko bya Bobi Wine ebivuddeyo biraze nti yagwa okubala mu senior 4 mathematics yamugwa yafunamu F9. Male Mabirizi agamba nti wabanga Bobi Wine yafuna F9 anasobola atya okubala ebintu by'eggwanga, anasobola atya okufuga eggwanga nga yagwa ekibalo. Ekyo n'akivaako. Bwe tuvuddeawo okusinziira ku bibala ebigenda mu maaso, mwana mulenzi ono Male Mabirizi bw'atyo still claimye ewebaddewo akantu kadde kandabuseeko. Mwana mulenzi Male Mabirizi atugambye nti first and foremost ekyasinyafo mukitegedde nti yagwa okubala, then ne ku general paper. Abasoma senior 6 wale somera kita general paper. Jisomero liba lya bwongo. Ebisele bisinga ligata subject zenja olo. Bapimila ko endoze. Wako za mtu ya bulijo. Na uya guwao. Kati omukulu agamanti. Abera atia. Nga yagwa general paper. Naba angaso anaso olo okufuna ensonga za national issues. Anaso olo kubanga hazikuwa saganya. Kale mno. Biebie biko atagana ne Male Mabirizi. Buwacho msangu wa claiming. Kubabu wain. Agena kumuwa vile msangu wa kulimba limba abantu.